check amanyi nti nasiima so mulimu ebintu bingi check tweyanziza nnyo eyo 11 Pro Max kansuubira nti ono ojagala ono ekitegeera hajja tajja kuyambako n'abaana webali wano bajja kuba batuyambako naye nga bino byebikulu eno ogondiyo eno kanzu n'enkofiira yaako bino byo biryo byonna byotaddemu omukisa gwo n'obeera ng'obigula n'obituleetera ng'ebirabo ebintu bino bannanga abandaba babindeetedde olw'ensonga nti muwala wange ono yajja wano ng'alina ensonga ze naye neeyanziza okuba ng'ondeetedde ebirabo bino the precious Remy Queen Ma Mama Prince omubwati ate era nga nze mukyala bindeba omubwati kabanyiza akantu ako naye mugenderawo temina kyakkola waliwo muwala wange Gwenda baji kuwata na yese no waliwo ekika ekirala kyakola ki erira yisi nalese ajja kubeera nga akola ki ye anjigirize engeri gyekola ki gye bagikozesaamu kubanga omukisa gwo tokkiriza nga guwa mulala nga bakoze eki bagukuwadde omukisa guno bagundeetedde olw'ensonga nti twalajanira Allah nakkiriza eri omuddu oyo n'alabawo enjawulo enjawulo gye yalabawo alese ebintu bino ngaze kwebaza iPhone 11 Pro Max system ombi nange nje yagaliza so ekirungi we manche yagaliza wechi si kyagaliza omulala so we ntyo ne mpulira nga nsimu agaliza nasiimye era nasiima era nkyasiimira ddala kubanga kati nafuka muwala we so tajja kunzijako mukono gwe ajja kusigala nga nsabira nga nsabira nga nsabira akatono ngera mu mutya naye nawagamye nti saddaka tewali kujogenda nota wayo saddaka ekyo akyo mu busiraamu abantu bakimanyi nti saddaka kintu kikulu nnyo so akugambye nti saddaka natuwetaga nti oba ki wabula gwobojja n'omubuuliramu then n'otegeera saddaka ki yenkana ki gy'olina okubeera ng'owa ng'ogenda ng'okola ekyo kyakugambye kintu kyangu nnyo kubanga kukutegeera wetagakawo buli oyinza okuba omanyi naye ate oba ofunye omuntu akusingako okumanya exactly oyambibwa n'otegeera neki ky'olina okukola kyo oyinza okuba olina ekyo oyinza n'okuba oli eyo nga weesabira naye nga weesabira bifu okitegeera naye bw'ogendewo omuntu ng'akusingako okumanya otegeera nina kusaba ntya allah nina mukowoola ntya so z'ensonga zange era nga sheikh ndi musanyufu nnyo nga gye nkomezza nsaba allah akwongere omukono ogwo oguteeke ku balala bangi nnyo nsaba allah wemusera Allahumma amin. Akuwe buli kyoyagala kyonna. Allahumma. Kubanga munnange ffe bwe tuba tutambula mu ggwanga lino tulina obulabe eri abantu abali mu mulimu guno ogw'abamasheefu nti abamu aba ayagala nnyo owulire by'oyogera nga byeyambise ku bantu abalala naye ffe kye tukola tulinda omuntu yenna abazze wano nituggyeyo Kulaani bw'aba agimanyi nga Katonda amusaasidde ng'agimanyi tugisoma akola ki awulira bw'aba tagimanyi era wabeera waamuyambako nituba nga tusoma ng'amuyambako ku ebyo bye tukola ki bye tusoma ffe tetwogera bwogezi bigambo wabula tusoma ki Kulaani eno ddagala Allah yalyogerako nti ddagala buli bwe weesembesa Kulaani eno gw'obeera omuwanguzi naye bw'otagyesembesa tosobola kukola ki kubeera muwanguzi omanyi munnange abamu tebamanyi kusaba ajja n'afuna ekizibu n'asaba ayi Allah nsaba onnyambe onzivunusa ekizibu kino ayi Allah nsaba onnyambe ongaggawaze ayi Allah nsaba onnyambe onye omwana wange naye bwe osaba Allah osooka kusaalira nabbi nga bw'olaba bwe twakola n'osooka n'otenda ku bitendo bya nabbi byonna n'olyoka osaba Allah buli bw'otatenda nabbi na bitendo bye ng'osaba tosobola edduwayo ebeera tetambudde nga bweyina kukola ki teyina kutambula erina okutambula ng'osose kutenda nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nga bw'olaba bwe twakola ki bwe twakola nti abantu abasinga basaba naye nga tamanyina nkola ki tamanyi nsaba gy'alina kusabamu nti yasaba busabi era bamasheekha abali eyo tubasabira tubasaba bemusaaza abasiraamu baba bali ku mugongo gyammwe mubasabireko edduwa nga bamaze okusaala temusaba busabi ssente z'amazzi namasannyalaze oba emisuibe giri ku mizikiti sooka omale okubasabira omale obanyonnyola ebizibu ebiri ku ki naye olumala okusaza salaamu
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na imuka. Tusaba Allah akirize swala ya feno jetuvo kusala. Pozi tuina uwa no chino na chino na chino na chino. Soka chile chino kusoka. Veni ule tebi ni ebirala. Katibu ya mulembe gwe tulimu. Chovola na kugambi. Ntibana abasaji jabaso mesa masomera ago. Na yoku tegela kuberi gwe gwe bako lachi. Gwebaso mesa. Rabbana atina fi dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adhabannar. Rabbana zalamna anfusana min sayyiati a'malina rabbi zidna ilma warzuqni fahma. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen. Allahumma ghafilhi wa liwalidayya yarhamhuma kama rabbayani saghira. Wa sallallahu alayhi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Mpozi ababa banetaze basobola okujja maka gange ni baba nga banebuuzaako oba abeetaze namba yange y'essimu enamba y'essimu njirina eri 0 7 7 2 7 6 7 5 4 0 eri 0 7 7 2 7 6 7 5 4 abanetaze uitira kunambe yu nubira ngomfuna era nze ndabika kubanga iwange mbera u echalo chunaba ntuba mmanyi ni mchibuga mmanyidua ni nambe yu woboji koze seza osobola okuntuuka kako kubanga waliwa batagala kubuza bantu nga yebu akubi namba yesimu ayangu yibwa okubanga atambola necho era najanga mula gira nze nyini amanya gange nze Sheikh Abdallah Oof asangi wa wakiso isero amba yebino yebidabo yon kuibale isi kanzu yino nanyumye da kanzu ya pe akolo bulungi asasulwa kusima kwa abantu kwe kuno kwembi mwesa wenu saba Allah awe mwala wangu oyo mukisa mu bintu bino mwe byawaddeyo nga waddeyo okuva ku ntobo y'omutima gwe nga asiima edwa gye twamusomera era n'ebanga yamuvunusa emiswiba gye yalimu gyonna bantu bangi bampa era buli omu mwebazanga bwakoze eki naye omanyi lwaki njogedde nnyo ku kino ebintu byonna nga bwe mbibalaze bwabimpadde byonna byange mbirina tewaliwo kisigaze ere kanzu mundese njambadde neyanziza namwe mwebale kujja batabani okubeera nga mbaddewo ng'abajulizi nankwasi galuge makaga nge mwensangibwa wakiso era abantu bawe bali abeerawo lwakuba nti mwe muzze naye era awalala mubasange wali nga batuti kuba nti tuba tulina kwasaganya ono nga zze n'ensonga ze nga bwe zirina okubeera era tuzimaliriza era mbasiibudde mirembe. Nzize okwebaza omwami ono Sheikh Abdallah okubeera nga azza nsomereddwa ezinnyambye mu bintu eby'enjawulo bye mbadde mpitamu era nga muletedde kanzu, muletedde perfumes, muletedde 11 Pro Max kubanga nange njeyagaliza kati omuntu yena yina nga weyagaliza ekintu n'abalala boyina okuba okibaagaliza. So ensonga nti njeyagaliza like kyekintu omuntu kyeyandisiimye oba si nti kyekintu naye nkimanyi nti kirabo kirungi omuntu akisiima. So kyenvudde nsalawo ne muleta 11 Pro Max ne muleta esharia z'abahajati oba hajati simanyi bahajati bali bameka naye nze ndese sharias wabahajati omuzonna azambala inshallah naye nga birabo bitini naye mbijja ku ntobo y'omutima gwange era nsaba abisiime.